Basifani Media lw'amatamba balamusizako mu nnya ya Mukama waffe Yesu Kristo era nga omuweerezaawo nkyali Busulwa Asumani okusinza wano ku Sifani Media wennyini. Olunaku lwa leero tuzze n'omuto ogugamba how to overcome inner struggles. Go wenna ali eyo. Inner struggles njagala tutegere bye bintu omuntu byayitamu oba embeera omuntu gyayitamu oba zandibadde nga entalo ez'omwoyo oba mu bulamu bwemuze omuntu gwasobola okukola nga mutufawu yatagwagala naye nga kimulemere nga tasobola kuvaayo mu lwatu n'akigamba munne nti oba mpita mu mbeera bweti oba nina omuze bwe guti kwegamba nga akirwanisiza muli munda naye nga talina ngeri yasobola kivaamu. So kyekindeeseza abagenyi bano bonna nga mbalaba bagezeko otuwa ku magezi engeri gyesobola okusimatuka embeera eyo era mu bumpimpi njagala beeyanjula amannya gaabwe omwomu atuwulire amannya ge tusooke n'omukulu ono tulyoke tugende mu maaso. Amannya gange nze tumwebaze Emmanuel. Semanda Peter Church Administrator. Amannya mpitibwa Mubangizi Lawrence era nga ndi member mu church ya Sifa. Nga bwe bamaze okweyanjula tugendagenda maaso ansuka empisewo kano gwe wenna atulaba nkusaba ekintu kimu subscribinga era omala onyige notification bell akakade akali awo subscribe kuba omala onyige subscribe bajja kuleetera akade wano okanyigeko then ekyo kijaba kitusobola tukolera n'okwongera emulimu gwa Mukama ogw'enjiri. So tugenda tutandika n'omugenyi waffe omukulu Mr. Peter abeeko byatutangaaza Administrator. era nga administrator wa church sawasebo abeeko byotangaaza. Neeyanziza nnyo sebo moderator waffe omukubiriza w'omulamwa guno era tweyanziza nnyo okutukyaza neeyanziza nnyo okubanga otuyise tubeeko at least ettofaali lye tuteeka ku bulamu bw'abantu okusingira ddala mu nnaku zino obulamu nga bunyigirizibwa nnyo. Abantu bali mu bulamu obubanyiga obubanyigiriza nnyo to an extent ti omuntu asobola n'okufa. So kyamakulu nnyo bwe tujja ne tubaako bye twogera. Sebo tukweyanziza nnyo weebale nnyo weebale eddala. Ndi administrator mu buweereza bwaffe obwa Sifani Ministries ekkanisa ekulemberwa omusumba Sempijja Nuwa biva mu ye. Nsanyusa nnyo nsanyukidde ddala. Moderator fe twasomera bwe nali ku college nga tusoma theology twalina omusomesa waffe alina ekigambo kye yatugamba nti wali okyewuuzizzaako munda mu ggwe nti abasajja ennamba y'abasajja abagwa eddalu nnene nnyo ku bakazi abagwa eddalu. Ekyo kisoboka kitya? Kale nze nyinza okuba nkitegeera naye ali eri sabo ekimulambulule bulungi. Gojja okikoleko lisaaki olabe oba geraageranya ku balalu ennamba y'abalalu abali mu kitundu kyewammwe ogenda kulaba eriwo esinga ginne waayo. Ojja kwesanga nga abasajja bangi okusinga ku baki. Tu wali ogobereddeko ne wobuuza nti lwaki ennamba y'abantu abeetuga n'abeewa obutwa ey'abasajja overlappinga nnyo ey'abakazi. Lwaki? Nti wabaawo obuzibu obwo obubeera mu bulamu bw'omuntu nga tajja kubugamba mulala tajja bugamba ki naye n'asalawo ekintu ekyo akikole ki akyesigalize nga naye ye yennyini nnyini ekyo kyasigaza buki butwa busagwa bwennyini.
so bwe tuvaayo mu kaseera nga kano ne twogera ku nsonga ng'ekyo ndaba nga mukisa okusobola okuyamba ku bantu baffe bassebo ne bannyaba abatuwuliriza ebiseera bino obulamu bunyigirizibwa weesanga ng'ewaka waliyo entalo ezimu ze tuyitamu naddala ng'abasajja njagala okwogera ennyo ku saidi y'abasajja maama waliwo ebintu bye yali yamanyiira ewaka nga ye obulamu yali yabufuula nga buli soft nnyo era nga obulamu bwali fayini abaana kyebaagala weekiri maama kyasaba weekiri kati obulamu ye naabumanyiiza okubanga bulina kubeera butya bwe butyo naye tutuuse mu mbeera nga obulamu bukyuse nga we need adjustment maama kakkaneko naye twesanze nga ate maama mu kifo ky'okutegeera situation mwetuli ate ya ashutinga bushutinzi newesanga nga taata oli mu mbeera tojja kgenda okinyumye tojja kitwala mu community olaba nga kijja kuswaza kina naye nga mu mbeera bwetyo otuuse mu mbeera bwetyo njagala okukuwa amagezi wakati mu mbeera nga ekintu ekikuliko owulira kikutta obulamu busaanawo kikunyiga wekka kozesa engeri bbiri namba emu weekwate katonda okusaba fuula katonda mukwano gwo ebiseera bino twetaaga nnyo kyaki abantu bwe bawulira nga bali mu holiday ey'okgenda okulima ndowooza ekyo kyekyaleetesa ensonga ya kansoling omuntu wawulira nga waliwo ekikunyiga funa omuntu akusingako oba genda ku kyaki olaba omusumba omunyonyolembe kuba sebisinga abasumba abo bantu balungi kubanga ye omuntu bosobola okuba open kituufu nti osobola okuba nga omutya naye ate ebisebisinga kiba kikwongera okuba open gyali kikuba ye aba mukulu kubasigadde atwalibwa okuba nti asobola okukuuma ekyama ky'omuntu omulala kyatasobola kuuma zendoza kyekyatuusawo kansoli sebe era mbadde awo nawo ngenda kujjawo ye point yange ey'okubiri gye mbadde neta nti bw'omala okubeera n'omwoyo omutukuvu ye mukama ajja kweyambira kuba bayibuli egamba nti ensonga zammwe nga muyiringisizanga ensonga zammwe ku ye eri katonda kubanga ye yateeka ebigambo byammwe ku muki ku mwoyo kati buli lwotuuka mu buzibu ng'obwo nga tojja kigamba community tojja kigamba abantu kigambe katonda kitwalire katonda kimugambe ye asobola okuyamba kyama oyo tatugoba ajja kuyamba ajja kuwa amaanyi osobola okulaba ekintu ekyo ng'okivulunuka then ekyokubiri nandikusabye mu bulamu bwo kyamakulu nnyo omuntu yenna oba mukazi oba musajja okubanga mu maaso bo waliyo omuntu gw'owuliriramu emirembe gw'okkiririzamu mu bantu 199 nga tokiwuliriza naye beerayo n'omuntu omu bw'ati gw'okkiririzaamu nga ye owulira nga singa oba omugambye ku nsonga yo ajja kuwa amagezi ajja kuyamba ajja kusomosa ajja kukubeerera mu byonna era ng'osobola omwemaliramu nga bali tobakkiririzaamu owulira nga ne bwali yali kugambye ekintu tokiwulira naye onoomu omutwalanga nga kikulu mu bulamu ng'osobola omweyabiza n'omugamba kiki ekyamunyigiriza so era nsabye nga mmaliriza mu kaseera kano mu kiseera kino kye tulimu okusobola totta bulamu bwo na mbeera eno gye tulimu kubanga obulamu bwo bunyigirizibwa naye funaye omuntu oyo akuli okumpi mukwano gwo ogabaneko naye gyonookoma okwogerako n'omuntu oyo obulamu ojja kulira nga bugenda bukkakkana odde mu mbeera neyanza nnyo omuntu etakansooka enkomeka teyanza nnyo sebo kati gwe omulabi waffe omulungi omulamu oguwulidde era ensonga ogiwulidde kati njagala otandika okusindika obubaka commentinga bwe kikyolowooza obubaka bwo buteekawo mu inbox commentinga tugenda kuba tubufuna era osobola okudibwamu essaawa eno yennyini naye kati katugende ku mukulu omulala naye atubuye ekyalowooza mukulu ndiwo nga purezidenti waffe olwaleero bwe yalambise bulungi omulamwa ogugamba nti entalo z'omunda olwaleero ze ndi ku sayidi y'abavubuka kuba ndi muvubuka
abavubuka twesanze nti nembeera ffe tusinga ogikola ki ffe tusinga ogibeeramu olw'ensonga tulina bingi bye twetaaga mu bulamu buno bwe tutambula ate ogenda okwetegereza nga ffe abavubuka essaawa zino current situation eriwo ffe tusinze okunyigirizibwa n'ekirwadde kino ekya covid mu magezi abawakikola ki bakitiga olw'ensonga nti emirimu egimu egyaffe gyakola ki gyasalibwako ojja kwesanga omusajja omuvubuka abadde avuga booda omulugu gwe bagukola ki bagujjawo anyigiriziddwa nnyo mu mbeera eno gyetukola ki gyetulimu ojja kwesanga alina ebintu bingi alina famire batunulidde ye takomyoko ne rent oba land road naye atambulira ku ki kuye agenda kwesanga ebizibu alina bingi bimuzimbyeko omuki omugugu aguyita omugugu bweba ofiirako ogenda okuwulira nti omuvubuka yasangiddwa yekoze eki yetuze lwaki nti zezino entalo ez'omuki ez'omuntu olwanso talina muntu yenna yina gwagenda vaayo akabirire ennaku ye olwakaseera kano kwetukola ki kwetuliwo naye olwaliwo ffe tuze tukyogereko nti ekisinza okuleeta ekyo kuba kitubeera n'emigugu gineeno egy'omunda nti tutuulire ku nsonga y'ensimbi zino ffe ng'abavubuka abavubuka ebiseera ebisinga ensimbi zesitweteddwa okuvaako ebizibu byonna byonna n'okwegomba zino ntalo za munda ffe tusobola zeerwanira kubona okwegomba bayibuli ekwogerako nti kubi ogenda kwegomba engatto ya muno gyakoze eki gyayambadde bw'ogyegomba tugenda kuba kagenda fuuka kazi gy'onokumanga okwegomba kagenda fuuka kaki kitegeeza mu bulamu bwe mugenda bbaamu dimaani ate nga tolina busobozi bukyetuusako kitegeeza kigenda kusindiikiriza okubba ojja kwekanga nga akaze kamu kazadde emize emiki emirala gyonna okitegeera kakati ngeri ki gyoyinza okulwanyisa buno obuki obuzibu ebiseera ebisinga buno obuze butuleetera ojja kwesanga ojja sanga abantu abamu nga afunye stress eyali omunene akoze alinga akamonde era nga atonyiye so ngeri ki gye tuyinza okuvunukamu zinene gundi yensonga lwaki tuli waneeno tuyinza kuvunuka tutya struggles zinene lwaleero yensonga lwaki tuli nze yange esooka gye nandigambye biseera ebisinga omuntu wewe time buli kimu kikolere ku peesiyo ate buli kimu kirina ekiseera kyakyo tokakuka nti kubanga njagala ssente ndi muvubuka todduka nti ozinoonyeza esaawa ezo togenda zifunirawo ne bakadde baffe wano betuli baadimi betuli nawo waneeno mu studio tebapakuka kufuna ki ssente wabula step ku ki step kasita oba n'okukkiriza mu gwe ate okukkiriza kujjawo biki gezaako musindiikiriza waliwo ayinza okulungamya mu mbeera eyo tweyanza nnyo tweyanzeege nze ensonga y'obukawu sijja kugyogerako nnyo nnyo nakuba obukawu bugenda nnyo nnyo wala naye ekitundu kino kyemmanyi nti obukawu buno omuntu ayinza atya okubuwangula bweweezuula wekka nti oli mukaawu gwe mu mutima n'omawukuma nti nze ndi mukaawu omuntu bw'akola ekintu bwe kiti ntabuka wali badde gwe osooka n'okukakana mu mutima gwo singa oba obalabye embeera yonna ebibaddewo n'osooka n'okukakana n'otapapa nambeera kuba okimanyi nti singa onoopapa ebigenda okuvaamu oyinza okutema omuntu kubanga omanyi lwaki ekingamusiza bwekyo kiseera singa omukyalo osobola omugamba manyi sooka ondekemu nina byendowooza kati olw'okuba nti kyomuzeemu si kyabadde ayagala ayinza okugamba kati obadde mu bakazi bo saawa eno sente gyozirese kati kusaba sukali ozigamba tomuyina kituufu mutefu nga akusindikiza gyotayagala agenda byona kati kyeyagambe nti nja kuvaawo ate bunoovaawo agendayo kukijja mu kirala obanga atamubaze oba tomubazeemu olwo magezi ndaba nga ekiyinza okuwangula embeera eyo n'okusirika kuno kwaliyambayambako singa ogezaako okwenyonyolako singa nga gooba okoze ensobi ng'omusajja n'omugamba waayi mbadde siva wali era nva wano ne wano embeera gye mbadde ntambuliramu tebaddeemu n'alemerako n'okusirika kuwangula bingi osobola okusirikamuko n'omuwamu tayimu n'asooka nayogera byonna byayagala okugula ne biggwayo then olumala n'osirika bw'olaba nga alina kyayagala okanyugayo kimu kyokka omugamba munnaye nze kyekugambye kyekyo obakola okunoonyereza ojja kuzuula ekituufu naye okusinga okumwataakinga kuba ate oyinza okumwataakinga ne muvaamu ebirala kase omuddamu n'akuddamu n'otamuwa tayimu yakwogera olutalo olugwirayo awo nature moderator
okwongereza ku bya muganda wange Emma nti nze ndi mufumbo nina omukyala ate nina n'abaana kati ekyo kyoyogera I know that situation because sometimes it comes and it's there naye amidst a situation embeera bwetyo ng'ebange ebaluseewo mu maka kyekyo kye natandise nakyo nti ebiseera bino ebya lockdown weesanga nga bataata bafunyeemu n'emyoyo emirala ate egibazeemu nti talina ssente takola emirimu gy'alina obusungu bw'okumuggala bizinesi ye bagiggala edduuka lye terikola ayina embeera eyo kati n'atuuka kyokka n'ewaka nawo balina okukolaki balina okulya kuba abaana bo tojja bagamba nti tewali ki maama ye ayinza okukitegeera naye abaana tojja bagamba nti tewali mmere gavumenti yakolaki yaggalawo kati it calls upon understanding n'okutegeera ng'omusajja kyekikolaki ekiddako maama asobola okukitegeera nti tewali naye ate abaana tebajja kikolaki kati line-up egenda network egenda pressure gwe pressure nga taata ogisiteeka ku mukama tetulina mmere naye ate naawe waliwo wanakuteeka ku maama akuteeka ku pressure tulina okulya naye maama abaana bamuteeka kuki kati nolaba line-up ng'eva waggulu mpaka kati wakati awo obuzibu bwe butyo nga bulabiseewo ng'abafumbo twalibadde tukola ki okomyewo ewaka maama yamanyi gye wagenza okutambulatambulamu kati olina ekikoze eki kubanga wavudde ewaka nga omanyi tewali kyakulya n'otambulatambulamuko maama n'asigala ng'agumye nti kale kabuzeemu eddakiika ebbiri osange kati yamanyi wojja akusubira either okujjayo n'akaveera oba okulaba enkota y'ettooka ekoze eki naye kimu surprising lalabidde awo nga bwe wagenze era bw'okoze kati question eri nti ozootya mu kifo ky'okunnyonnyola nti abcd bw'ogambye sooka ompeemu ki eyo si ye answer era si kyekyokukola ekyo si ye solution n'akamu nze naalisabye eki nti obuzibu moderator ne baganda baffe n'abatuuliriza lwaki entalo ezo bwezityo weziri nnyo mu maka eba lwaki ebiseera bino ate nnyingi kivuddewa ekyo kiviira ddala eri emabega nti taata ebiseera ebisinga tetuli baggufu weesanga abataata abamu mu biseera ebyokukola nga bw'aba akola nga sente aziina agamba tewali ki ate ne bw'aba nga tayina era agamba tewali ki kati maama tamanyi ddi taata kati tayina kubanga bw'aba ayina alaga takola ki okujjako waliwo abamu ng'asobola okugamba bange waba ayina sente nsobola omumanya nga batalina nsobola okumanya bange waba ayina wabawo byakola wabawo obuze bwatandika waba talina yesiba nnyo wakatatambula baba bamanyi naye kiseera kyo kiba kitali kituufu kyabamanyi ati ekyo mbadde njagala okutangazaamu naye nga tonnaba kutangaza kweyo mbadde nsabye kano nkagguse kiki kye twalikoze ng'abafumbo tuyige embeera y'okubeera abeerufu eri buli omu maama bw'oba toyina ssente abeere ng'amanyi nti bba wange talina eyo embeera ejja kuyamba era ejja kutuyamba nnyo nze ndabye abasajja bangi nnyo ennaku zino eza lockdown ng'okulwanagana ne violence ewaka mu maka nnyingi nnyo etabuse nnyo obutabanguka ewaka bungi naye ng'ekiva ku byo just finance naye tuteekewo palpiti nti bw'obanga ssente weeziri kazibayambe mwenna maama mulage nti ssente weeziri bwe tunaatuuka mu situation kati ng'eno gye tulimu maama tajja kukupeeka era ne bw'onooba otambudde ojja kuvaawo ng'amanyi toyina bw'onookomawo n'omugamba bannaye sikwasiza mukyala ajja kukitegeera naye twewe embeera nga buli omu mwerufu erimu ne twogerezeganye muwaso mu biseera bino
nsaba bataata bamaama abafumbo abakyala n'abaami ekijja okutuyamba mu mbeera eno ey'okubulwa n'ey'okwetaaga twogerezeganye communication okwogerezeganya kukole ki kubeerewo ewaka tosirika kale Mr. President nange okwongereza ku kyamu muganda wange kyayogedde nzenna kyempita distance in love kale akabanga muki kolona ono mukujja alina ebintu byajja tumulaba tulina kituta at a large extent tulaba ali disadvantage kufe to a lesser extent tulaba alina advantage gyalina kusaidye nti tugenda kuyiga embeera z'abantu abaki abamu okyegera ojja kwekanga nti taata kona wajjidde abadde alina gyakola nga wawufu wala kati zenga muzeyi wange wamaje ojja kwesanga taata abadde musuubi oba abadde avuga biroole okuyingira ensi ezaki laavu ejja kukola ki laavu ejja kubawo kitegeeza maama tagenda manya buze bwani bwataata taata bwakomayo wakakana bamutadde mulokoda myaka negundi emize gigenda kukola ki gigenda kuzuuka kiva kuki tukiti la obukale ekisinga okukola ekyo ekisinga okukola amakanza ekyemanyi nganze laavu singa waka wabawo laavu okwesigangana kugenda kukola ki kugenda kubeerawo alina ekiranze kyeŋŋamba abataata mwena abampuliriza kiri kyo katonda bwe yali akutonda oba yali atonda omusajja yetwandiise adamu yalabanga mu bitonde byonna tewali kisobola mukola ki mubeerera okuggyako okumwebasa n'amukolera ekitonde ekiki ekikyala kati so bw'oba oyisa bubi ekitonde ekikazi bw'oyisa bubi mukyala okitegeeza oyisiza bubi omwana wakaki wakatonda kuba yamukuwanga kirabo yasobola okukola ki okubeerera lwaki omulumya mubeerere mugambe buli kimu nga muganda waffe wagambye communication tweyanziza kati tugenda ku nsonga erabika nga yesembayo naye nsaba mugitanye bulungi ensonga ya fornication erabikira nnyo mu bavubuka abatana bakufumbirwa era nsubira mu musigendo singa okugiwa fornication njala tunzike n'ensonga eyo tulabe ekigenda mu maaso fornication itangazo era kitwalenga wandi badeera nga bwenzi mu bavubuka leero omusangano ono kale sina leero saawa weno omusangano ono waba wetawali ensonda ate nga alina gwayogera naye ku ssimu ezira okubaawo kiva kuki ensonga Mr. President abavubuka abasinga awasa oba agenda mu bufumo nga tayeetegese zino kimuleetera ogwa mu nsobi gy'abadde tasuubira oba gy'abadde teyeetegekedde kubanga asaawa eno bwefunisa omuwala obuto amateeka aba balina mukulu nga agenda otandika wamaka kitegeeza oba ogenda tandika amaka g'otegekedde naye omulimu olusi nga toyina nze President okusinziira ku nze kuba ndi muvubuka zichendawa ekisinza oketa fornication oba okuincreasinga fornication mu bavubuka ese ebisenze kanteka kuno omulembe gwetulimu ogwa.com buli omu alina esimu oshege nobanga mwana wa church wano mu church yaffe ng'alina essimu oli ku social media nobanga oli spiritual oli mu mwoyo ne bagenda olina ebifaani byogenda okola ki okulaba ebyenjawulo bigenda kujja mu muki mumwe alina ekya programs zino zitukola ki zetulaba filimu abazanyizi bakola ki zebazanya izo nazo ziviriddeko okwongera communication nti kubanga zo bazanya nga bapromotinga wati communication wavubuka kale ojja kwesanga omuntu omuvubuka ali mu church naye nga ye ali mu church lwa just for just naye atali mu church spiritual n'akasimu ajja funa ka message ng'alaba ka message kaliko byasinga okola ki so ekyo kigenda yitawo ki fornication kyenyinza okwongeza ku ekyo era kino kirikomaninga nnyo eri abakyala oba abawala obuzanyo oba naye bwe mulaba mu bukendeeze kigenda tuka ekiseera nga n'oba weebasa oloota ebintu ebyo ekyo si kubuusabuusa otandika okulota byewalabye osobola nga omuntu n'atwa ku TV okuva ssaawa emu bw'amaze okunaaba paka ssaawa nga 5 oba 6 kana akazanyo kagwako ng'alaba akalaba mugenda tandika okuloota ebintu ebyo mugenda va mu mwoyo ekyo kyo kibabuulidde genda maaso
bwolaba kakazanyo ogenda tuuka ekiseera ofuuka ekyo. Nze nga sikulima nange nali addicted kwekyo ekintu, nze ndi victim kwekyo naliko, natuuka ekiseera nga nange nze kyo, nga buli namanya nti I have a calling, nina okukola ki oyitibwa. Sometimes tumanyi ki okuyitibwa kwaffe ng'abavubuka kiki, era nafuna nagendako ku mushu ez'enjawulo omuli abantu abasinga okwogera sho z'abavubuka oba ezisemina z'abavubuka ng'ez'amakyaki, nga ba brother Peter bakola ki babuulira abavubuka. Nange munze bwe nafuna ebigambo bye bakola ki nenkyuka nemanya nti bwe mbeera ne Mukama buli kimu kijja kukola ki ate bwe mbeera ne Mukama bwe njogera naye ajja kunfunira omubeezi wange mu kaseera kaki awo kwe nasinziira nsooka mbikola ki. Kyenyinza okwongereza ku ekyo, waliwo ekintu kitwandibadde nga connector, ekintu ekiyinza okuyunga nze ku ekyo kyendera communication, nti waliwo kitwandise nga ki zakyandibadde nga ki ebijinji, nti senga kino tekibaawo sisobola kutuuka ku kino, nti senga siba na simu sigenda kwogera na muwala gundi oba gundi, kitegeeza ekinkonekitinga ku muntu oyo namba ye y'essimu lwaki sigijja mu simu yange neevaamu. Era nze nina omuze baba sikyakikola naye nga oli nali nkikola nti buli mwaka nali nkyusa layini enkadde nenjisuula, kitegeeza emikwano emikadde njisudde kati ngenda tandika mikwano mipya nga buli mwaka nina okukyusa layini. Naye kati kunawo osobola okubaako kyoga nti nina ebijinji mu ssimu, nina enamba ya gundi, nina enamba y'omuwala gundi, nina enamba y'omuwala gundi, kanzijjemu bwe zitaabeemu bw'anakubira wanakubira ng'essimu ye teri mu ssimu yo, ogenda mateeka olina omubuuza gwani ankubidde, kitegeeza n'omubuuza agenda gamba tolina ssimu yange mu ssimu, kitegeeza omugenda okuva omwawukane oyo obeera omuwonyi kitegeeza obeera omuwonyi kubanga nabuuza lwaki tolina ssimu yange mu ssimu yo nga ate nagikuwa. Era kyolunamyamu nze kyenyinza okugattako obaolyawo, nze naligambye nti n'okulwawo okuwasa kiyinza okuleeta fornication. Kitya nti omubiri gubeera mu bwetaavu obudde bwonna, emyaka ne gigenderera, buli bwolowooza ku nsonga y'okuwasa olabanga atalina kapasite, olabanga atasobola kubeezawo maka n'ebintu byokka ebiwasa omukazi naddala kati ngaffe abalokole omanyi nti omukazi nina kumusasula so si wakusanga mu kkubo nakutwala waka. So ekyo kiyinza okukuleetera okwenda n'obeera mu mbeera ey'obwenzi okusobola okubeesawo bwongo, naye ngaekyo mu byonna byonna ekiyinza okumalawo ebyo obudde bwo obutadde mu ki, obudde bwo buteeke mu Mukama. Nze manyi nti obudde bwo obuwa Mukama n'oba nga saayo n'oli mu bayibuli ng'eyo n'osoma ku bayibuli n'ogendako ku kyaki n'obeerako mu practice ez'enjawulo ne balokole banno n'obaako n'ebintu ebiyinza okukubuzaabuza obutalowooza nnyo nnyo bintu birala nnyo ng'obwongo bwo buli ku bintu bya kyaki oba oyinza okusomokawo. Nze kinaalibowozeza bwenyi. Tweyanziza nnyo olw'obubaka obwo, kati nga tuwunzika ndasaba omwatu w'essaala eggalawo puroguramu yaffe. Gwe wenna kyemanyi odiddwamu obubaka oba osindisa obubaka odiddwamu mu linnya erya Yesu Kristo, kati n'ekirala kyensembeyo mu subscribinge bambi tusobole okuweza subscribers, omulimu gwa Mukama tugutambuze gugende mu maaso. Buli woweereza, buli wosharinga n'omulala nafuna enjiri eno ebeebuuliddwa, kitegeeza naye agenda afunamu, si gweko agenda ofunamu, obula n'abalala bagenda afunamu. Nga tukyalina ennongoosezi endala ze tukolamu, programu zino tulwana nnyo okulaba nga mutandika oziraba online live. Programu girabe nga weeri mu kaseera ako kennyini kyetugezaako okulwanako, era eno programu esoose nga programu eddako era tujaba tubabuulira obudde, tubabuulira obudde bwegenda okubaawo lunaku ki, kuba tugenda londa olunaku nti lunaku oluti saawa bweziti tugenda kukola nga programu ng'eri live. Osobola oweereza prayer request yo n'osabirwa, abasumba baba wano ku Sifani wonna wojjira, osobola okuba essimu musumba n'akuwa programu oba n'akusinkana oba n'omusinkana n'akusabira. Kati nsaba musiibule abatulaba sobola okufunikira programu. Naawe tweyanza nnyo tweyanzeege abawuliriza abalungi n'abali mu kutulaba
tubatumidde nnyo era tubaagala nnyo. Kyekiseera nze mbasiibudde bye. Njagala okusaba abawuliza abaffe mwenna okubeegayirira nti mu kaseera kano obulamu bunyigirizibwa naye ebintu bibiri, twekwate nnyo Katonda, twenyike mu Katonda. Naye n'ekirala eri abafumbo mwenna, let there be communication at home. Twogerezeganye, mutuulenga ku ttebo, okunyumya, okwogera kusinga obungi ebirala byonna bye mwalikoze. Okwogera kube kungi okusinga ebirala byonna wakati wa maama ne taata. Neyaza presenter waffe olunaku kuno olwaleero, nze mpuuzika ne message yange egenda eri abavubuka egambe omuvubuka yenna ali eyo ng'onnengera beera n'ekirooto. Bw'omala okubeera n'ekirooto, be focused ku kirooto kyo. Okumala okubeera ng'oli focused ku kirooto kyo, manya ki ky'ogenda okukola. Nkugamba message neesebanga ngamba, in order for you to become successful, your desire for success should be greater than your desire for failure. Nti gwe okubeera omuwanguzi mu nsi eno, okwagala kwo okw'okuwangala kulina okubeera kw'amaanyi okusinga okwagala kwo okwokola ki? Okw'okugwa. So nsigadde nze mubangizi Lawrence, musubscribinge ku social media platforms zaffe zonna neyaza. Mukama bawo omukisa. Nebaza producer wange olunaku olwaleero era n'abakulu bonna betubadde nabo mu studio. Mbasaba kimu era mbakuutira Yesu bwe yali agenda bwe yatugamba nti ekigambo ekikulu kye mbalekedde mwagalane nga bwe nabaagala. Nange kyengende bagamba nti musome Bible mugigoberere kuba kye kitabo mwe muli amateeka ga Mukama Katonda. Nebaziza nnyo, musule bulungi, musibe bulungi, Mukama abawe omukisa.